chimanyore mulungi neidi na ye kwagala bisera nencha nelinda Chokola bana bivako Nibano miana kabanyo Choka ingo mutema gwange munafunyo Cause I love too much Na yena chizula Tilavu kazanyo Gulinga mupira Hey My lover Chimanyori mulunji Neidi na ye Kwa garabisera Nencha nene Badde nsaba nyogere mu Bukenya dakikangezi ngabbi oba nga tofuddeyo. Ekyina obuzibu. Neyansa, Bukenya jangu. Oyo yaani, era tumuyita tutya? Ogamba. Ogamba oli? Ye, leka kwebuza magezi. Oyo ke kanyabo ke nakugambye ke emabega. Oye, yamponya, enakuyo. Bwa mwoge deke mbega wali. Naluweza ntoba mwala mulungi, ntoba afana na atya, ntoba alinganga queen. Na hemu tunulile. Mwetegereze mulungi. Mwetegereza. Mkusaside. Na enwe, mwe sana. Walonda mulungi. Kwa hivyo kuchita gira ntituwe sana. Ntia nalonda bulungi. Nyokani achogete. We Medi. Medi. Rashidi chichi. Buzi buji. Gwe mkusekeredi. Ate nyo. Kisibu uroze za nti wuna agende wa Jennifer omwogere kubyo njogeddeko agenda bikiriza sibu gwagala kumpita kulita laba gwishobu manye menavi njogeddeko wa Jennifer biwulide era kyenkoze bo situse okuvaawo nengenda jali ne munyonywa ne mbulira kitufu era kitegedde era kati zwe twogere nze ne mukazi wange Jennifer twazemu era kati tweyagala kati ndi musajja okusinga gwishobu manya Bobo wakana, sawa zunwali nekubo, ngina wali murumu ye, kumula bachigwe, mkule we mkolo. O wakana, ngobe lida, benyi ngila rumu, uulize dovoze, ikindo kufuru mao. Okina chite kina atiru Rashidi, umusajja. Kasasiro. Jenny. Kenya zecho si chenali ntegeza. Chenali njagala. Nali njagala onnemereko. Awo nkuwa omukisa oguyingira bulamu bwange. Echa mazima. Piti na kwegomba. Ati sakuma kwegomba choka. Ne nkwagala. Ne ngagobuli kasero ndaga nti. Sisiwa kubera mu bulamu bwo. Nange nsikwesonyiwa. Nemu kama tia kula uwi, nampala mula mchifocha. Ila ni mwati unani. Bukenye yutu dambio gira ngoli maso gangi. Oja kunyiza ngende mulumbe mkubo uwi, chita bikonela biti. Omukube? Yengo omukube akukozeji. Golo oza buli nsonga, gonjo wa nantaro. Nsonga ezimu, zamitima. Ayiza choku wetega.
nakujja ku mulamu ogw'okunnoonya. Nyabo nze ndi yali nkulinze ojjo nnoonye. Kumbe ye yali enali mu kwetega. Oba neetega nze mwagala. Na kino kikkiriza. Nti nze naawe tetukyalina kitugatta. Nga nange olina kikkiriza. Nti nze naawe tebaatutonda kubeera wamu. Ekyo tekijja kusoboka yadde n'omulundi n'ogu n'ogumu. Kale kugamba nti. Kati ya kukompitinga zebyo nabikowa nkwagalanga woli nange nakizula tachali true love whenever onchawa banji banize in the love cause I'm your gulinga mupira. My lover, chimanyori mulunji lady na ye, kwa garabisera, nencha neninda. Ashitekeza kuno kuchaga inakabe ngandazo. Ya, kuwa nzembera kuno kumasureta. Echo chitekeza abe nganda abe mbali noku wangabali kuno. Na yoyo sister wa mwagadi, bambi taina buzivu, hayo geda bulunji. Taina buzivu. Olabo yomwala njagala. Mu bana basenga bonna oyomwala yasinga okunjagala. Olabo senga yazala abaana 10 na 12. Ne mu bana be bonna oyo puliti yasinga okunjagala. Puliti anjagala. Kale tugende. Ogenda kungamba ekimpisizo oba ogenda kudda mu kujunika bino. Lindako. Yoyo gwe wampaanira. Mbwa ine erinnya eddungi lisinga eryange. Alina ssente zisinga ezange. Mulabira ddala nsinga buli kimu alina ssente zisinga ezange. Anyiri alina alabika bulungi. Ansinga kituufu. Omaliriza. Sinaba. Nera mulanja gadde nkulabule gwoli wange. Oyo omusajja gwoliko mufere. Muyaye. Mwavu. Ekyobugagga kyalina. Bwe bulamu bwe nga w'omulaba awo. Lunkupe lukyolo. Kati kyemanyika yakulimbye n'agamba nti serebu w'amaanyi kakazi katunogwa mu kitimba kye. Era watomedde. Bwe mana atomedde bikwatirako. Nze kugambako obugambi munnaye. Kwenye kwe kwa asanti nae nawandaba na ye, nesta ngamba. Bucho ino kumanyi. Ze nchali option ya maanyi, kusinga kuochu. Mbanyi ya uvi, sina udevu. Yone wala usipu. Oyo yo mavideo ye ya nchaya. Kajia kuda. Novu tunuri da. Nina. Oyo abadan. Ani yena. Oyo mubuka zenga akogela nawo. Hello, ogamba Alvin. Okay, kambe amazima joli ankwana. Kwana. Ekitegeza mweyagala. Nange kukinya. So yo mulenzi simwagala nesi bako bwesi. Yo labye nokulaba wali wabadde akogela nange mbadde nganye kwannemeddeko. Lamla, nze byose byagala. Nze mbera nti wa mazima John, ngata gwompite bali,
n'okola ebintu namunabinyiiza okenya nkuwa ekigambo kyange oyo omulenzi simwagala neesibako bwesi era siyinza nakumwagala kale tuyini Mama. Wanji mama. Mbada siri walanya. Kati kati kati. Kale kanzije. Mwenye bukenya. Kansu kingendeke wakama mabada inavyo nitaz. Namula, ati tuwa tese zako. Hebiliu. Hebiliu gende wakwe wangu wala beju. Hebiliu bukenya. Echo changu nyo. Nekangende waka, msoke malizi mmachanga mbafta wena maliza nzijewo. Ato jewa ngato manyo. Enchu changu ino. Oginda kunku vile simu owo jewa konone. Kati, kubiri onko zote. Yaviri wavyona. Amula mikro. Bili, bili, bili. Kenya nawe, vio gila sili mkubite gira. Kari. Ndiyo kujia mpe kusani no mtu wa wansi ya yagari. Oh, olikusonga yo mtu wa wansi. Neto fayo, kangende waka malize vyo nkula theni oregulu nkusuriza. Mwena jangenda kuwa uonze na. Sina chakula. Waba maya wasazewa, wa mtu wa wansi harinde, karinde. Na webo kenya tuyo gira kutu mama wangi. Ata kaligoto chilawa. Ana mamuntu wa wansi agenda kulinga. Gomanche chitegeza. Nga abada inacha agenda okufuna. Na hata chifuna mbudu. Naenda bachigenda kuyamba kwa. Chobo kula gende wako tereze tereze. Thenu wendaja bichimushi jako bachitereze. Kalinda. Manyebu Kenya. Bye. Chimanyori mulunji lady na ye kwa galabisera Nencha neninda My love, chimanyori mulunji na we Zen kwa galabitundu, banje vaninze Love ya chuka, kati ya kukompitinga Zebio nabikowa Kwa garanga woli Nanga na chizula Tachali true love Wenebono nchawa Banji wanize Maze banga dene nga tusisinka na muku Nenga ule mte ya njuri la mune Na ye engiri jetu zemu tusisinka na Wale njagira tuwale buno mkisa Ule mte ya njuri la mune Tuwe manye Ila zivampita Alvin Ina mbeda kuno kumasuli itakune. Kati zebo wakuitani. Zebo Kenya. Omusajja owebe gambe bitono. Mwagalwa wabanji. Atenga ya yagala batono. Se manyiza manyiza buli muntu gwe nsanze mukubo. Nti abeere mukwano gwange. Ngata ina chagenda kungatako. Kati zebo mubufunze. Olinga atayagala nze mbeere mukwano gwo. Chinkoze bulungi ebigambo byenjogedde obitegedde bulungi naye si mubi kuba emikwano gyenjagala njakati ejingatako jyuka nange era asigama nti mbadde njagala nnyubeera mukwano gwo naye mbadde njagala tumanyagane nkutegere nti kale ne mba nkusanze nti obeeyo bakutte budde mbuzibu bakukuba ngasobola okuvayo ne ngamba nti ono mumanyi abeera ku masuulita saidi wali Kuba erulaba nawe mfanana yoto inza banga tobula misango. Obuzuwa kumanyi na kuntegera. Kintu kyangu nyo. Genda ku Google. Owandike mu erinnya lyange Bukenya. Onsearche ngeko. Byonna ebirina. Jembera. Amanya gange. Ndi musajja oba ndi mukazi. Bakazi bameka binakaagalako. Ebyobugagga bwange. Byonna guge birina. Naye ebyokubimanya. Olina okuba ng'olina smartphone. Kansubye nti onjirina.
Linda ko. Ugwe. Ne wofana na wotyo. Mboku manya. Nkwate smartphone yange. Ntekeko ne data. Mbuno nyeleze kugwe kwatako. Muterevu. Data walukumi yeka kumala. Okubifuna. Na yo batozili na sente. Nsawazi kuyambisa. Kati na yoye nene ya gambi ya mbuno sobolo kuagala. Ya kulimbi. Kuba si sobola. Eche si soboka kubawo. Wabula, leka, kandike kono nida budebu na airtime mbobo utadeko. Chino nkukakasa, sisobula kuagala era techiriba. Oshitagira. Era baitha inuru ensongeyo. Nze maso gange nkulabanga Simon ni mkwano gwange. Sitegeze zancho lukubwa olindi mkwano gobo li mkwano gwange chechizibo. Wabula nze sisobula nze nga nze sobula kuagala. Chuchobo mani. Kacholaba, wachiba ngecho kubanti ndi mkwano gogo ni mkwano gwange chechizibu. Neo friendship yetu nje tubadde na u. Jemba denina na u, tujijewo. Tewai kachitugata. Nelo komio, kurundu mkuyambe mnachukubango, shumanyi mnunji anje ya taliyo. Pozo ya gala namba e. Ino uza ni namba yendeze. Nisili namba sibi yendi, kuna vipude koda, kila sije nchimi. Ya teranchi. Kulaba, Angela chibi chiyankoze, chibi nyo, nyo nga jenkomi. Angela mazima dala kwata tikubo, natambula, nafume guanga, nagina kumawanga. Marata gizeza kunze boyfriend iwe. Nige kukatuwe ya niputegeleza wani koze uchi. Wani mwongeza wakusenteza tiketi ye. Uwoba, zengambo idamu agala nyo. Mweba za ni mkama na ya sobo dono ya sente ya najiazi jena sobo kusasula chiketi na agenda. Nebit, ungabotia ukuwa gali nyo omuntu ayandese unagenda kumawanga na basa jabalala. Sibu bariye yu bari mkulia ulamu, beya gala, beko levi ntu. Inze njeno muna kuyobu ulu, sinyana, anani. Muzika nkubuli, sisuwa na chi. Mwani ya gambi ya genze na alasajja. Muzika beti nkubuli, tonsinga kumanya Angela. Angela mwumanya ndia na yensula. Angela tasa kugenda kumawanga. Nga msajja siya mtute. Na ye, mzina tusa kasea nchikiza nti Angela ya lia mkoseza kukoseza. Yefula nti Angela ni atandi iku. Ngari yao, ala kanoku ncha wakati, ya ncha wa. Mzini ni mkuiga, ngei yokuwe na mbola munga, Angela tavule munga. Yes, nchikiza nti Angela, eri mwala mulungi, atasangika sangika, ainabulichimu. Na hii kati nchikiza nti mukama ono jali, aja kumpo mwala mulungi, ainabulichimu. Nibisingi vya Angela, evi nene nebi tono. Nange zile mune ya gale. Mukama, negorompo yomu wala. Kungindu kwe ya gala na ye. Nize kangume, mire mbula mbomu. Neu naku yange. Niba, I'm sorry. Angela chiyankoze. Ebya lavu bizibu nyo. Nze chovola banabivako Nibanumia na kabanyo Choka ingo mutima gwange munafunyo Cause I love too much Na yena chizula Tilavu kazanyo Gulinga mupira Hey My lover Chimanyoli mulunji lady na ye Kwa garabisera Nencha neninda, yeah. My love, chimanyoli mulunji nawe, zankwagala bitundu, banje baninze. Baby, nkwatanga mwana, zebulijo nkunonya, chimanyi, banja bakwagale yo, na yebo namba singa. No mutima nkuwade twala ejabaikana
I know I love you so much.